الرحيم لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل الصلوات الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شو زوج تيبا جل جلاله أشهد ودوبو أنغاز nabanga tukunganyiza mu kifo kino nebaza n'abateesiteesi bateekateeka pulogulaamu eno n'ensimba y'okwebaza ggwe azze ne tusiba wano ffenna sinza butakwebaza kubanga oliseyo bingi ne bannaabala tebasobodde balabanga ebitalina makulu so nga sikakasa nti mu lunaku lwaleero wali ebiina amakulu nga gwe okutula mu kifo owogerera ebigambo bya Allah tabaraka wa taala kubanga ekifo ku bifo ebyebbeeyi mu duniya muno kyekifo weboogerera ku Allah nombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga ebatutegeeza bamanyi nti rawdatani arrawda rawdatani ebifo by'omujjana mu duniya muno biri bifo bibiri ekifo ekisooka kyekiri masjidi ya nabi Madina كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة قال يا تغنب النبي صلى الله عليه وسلم توكاتي وين منبري يانغي نين يمباي يانغي كفوم بفو يوم مجانا أكفا كو كبيريا كو مجانا كو تكاري مجفوشمو كجروكوكا كي كالوا بوبو غريدا كو يغنبو بيا الله تبارك وتعالى غوينزو كو مزيكتي gayinza okuba maka g'omuntu muyinza okuba mutudde mu vaani mmotoka yinza okuba wansi wa tenti yinza okuba mu kisaawe kaseera bange boogeraku Allah nambaka sallallahu alaihi wasallama kaba kafo mu bifo by'omuki by'omujjana kati ssaawa zino mwotudde ssebo n'ennyabo olwo batudde mu ndongo batudde mu mwenge nga yeyisima naye atudde mu ki mu ludo mwenge matatu ifo shaitani wewangalira kale sinza butakwebaza okubanga ozimbi fo webiti ofubanga nnyo mu bulamu bwo nolabika mu bifo webiti ofubanga nnyo mu bulamu bwo ne babiri wala tambula okowe allo limu gana tambula kilometers 10 ngira mu darasa njagala jana kubanga ebifo bino obudde bomaze wano bwetutuuka maaso ga Allah tabaraka wa taala ojja kukisanga nti singa nabuyitiriza omulema gwange gwengenda okusooka okujjukiza abazze wano njagala abantu bazze wano gwe tutudde nga bazze mu ddalasa yavudde waka nga zze wano okusoma waniko omukono masha allah tabarakallah kale njagala omuntu abadde ayitawo wali nalingira awo si basiraamu walekaluwo omusomo kankyame waniko omukono ng'obadde oyitawo buyisi waliwo tulina oli omu kakati abamanyi obulungi bantegedde buli atawanise mukono oyo yekka yekka gwe ngenda okukkiriza abasigadde bonna wanika ekitabo n'ekkalamu kakati wazze kukima amazzi nga tulina kidomola amazzi ono geteeka mu matama wavudde wako gy'osibye wano olunaku lulamba byonna ngu biteeka muno bigenda mu sheikh yesuf sokwogera mpaka anasembayo oteeka muno era bw'obanga wano w'oli ng'osobola okukwata okuva we twatandisa okwogera jangu nkutwala obeere saudi arabia ewali banno bw'oba osobola okubikwata okuva we batandisa okusomesa mpaka we banaamalira tolina kuwangala naffe wano banno bali saudi arabia e makka nze jangu nja kuteeka ku nnyonyi nkutwala eri banno bw'oba osobola obikwata ng'osobola okutuddiramu ku sheikh yasandise mpaka anasemba oli mu kifo kikyamu jangu tukutwala eri banno abakugu tulina okubeera muffe bakimbuyege okola kiwa ng'olina memory ekika ekyo oliyene kamuli simanyi ani buyende iraka iraka irapa kakati mu byonna kyenjagadde mu ekyo kijja kitya okuba
ngabasoka wabalongofu abawandika nga kumaliba ne kumiti bawandika nga Allah tiyabawa bitabo na makalamu atefe bawadde makalamu ne bitabo tituli bawandizi jukira nti abasajja bawandika ilimu ino kusoka bawandika nga kumaliba kumiti na ifo Allah tulise kumulembe nge bitabo bijjude maduka tobimalawo omugaga n'omunaku buli mwasi lwogula kiki ekitabo naye situli bawandiisi abamu ayinza okuzaaza okulaba TV kubanga laba TV tawandiika naye nga kyo twazze kulaba TV wandiika funa ekitabo kyo ntegeddeko nti daluseni nenkyajja eri nza okusangano nga tolina kitabo nja kukuzaayo eka nja kukuzaayo tetujja kukwatagana ogula ekitabo kyomu nakakalamuko ne okumanya okuwandika kyasuka ne bwotawandiika bingi nowandika amannya gabasomesa gokka kibaita obuyigiza oza kwogera nnimi no just kubeera smart tuuza nti obuyigize kwogera nzungu oyayogera oluwarabu oyo ayogera oluwarabu olufalansa ebo sibwe buyigirize kubanga oli muteeketeeke bagambye sheikh egundi agina tusomesa bagambye agina kusomesa ku musomo gwe guti ne wayogerera esaawa nnya n'owandikako obugambo buna oba osomye Allah atadde ku mulembe n'atwanguyiza embeera situgiraba bali yabateeka ku mulembe ng'embeera nkalubo gwokugamba nti kwata eddiba ly'embuzi owandikako erinnya lyo omanyi obudde bw'okozesa naye nga ye agenda kuwandika kadisi 50 ate n'aziwandiikako ffe n'atugondeza kakalambo kati papula kale nno ebyo ntandise nabyo obeera nga smart gula ekitabo kyekate ogula kyabatabani bo 32 pages 48 pages ne mutabani bano bwakwata nayo bwakwata omukazi omukulu kwata sente ez'obuvunanyizibwa ogula ekitabo ngaosobola okukiwandiikamu emyaka 2 tekina gye kiraga naye ka 48 olugira ng'okazingamu 2-3 ng'oteeka wano ekivaamu n'oliibwa akasanka guddaawo ateeka butesi mu kasasiro niwa n'ekitabo nga nekiba kiguddaawo bakikwata ne bakinoga nti tukiteeke mu muzikiti kiteeka kiriko nnyinikyo toyinza kukwata irimu okuva ekyatandikidde Sheikh Abdul Karim Bagumu obudde akona asula points za mugaso nnyo gy'oli naye toyinza ziteeka wa bali Allah yabawa obwongo nga bukwata nnyo ate ne bawandiika nnyo ffe n'atuwa obwongo tebukwata ate situkola ki bali bakwasi bali bakwata nnyo ate nga bawandiika nnyo naye ffe owaffe bwayikamu amazzi munyu ne gukendeera manye enva nga bayi enkuba etonnya amazzi nga gye gayiikamu bwe bwaffe bwa lujjulungu taip kakati yetuvuddeyo sigenda kwawukanayo ne Sheikh Abdul Karim asembyeyo okuva wano kubanga ekimu ku bitutawaanya ennyo bitumazeeko emirembe eka gye tuwangalira ne munnange gwe nalonda mu bangi mu kaseera ako nga simwagala nsula ntudde era ne bakubuuza nti ssebo osazeewo otwala ejjaliya nti oyo ejjaliya nsina kirala kye njagala mu dduniya mu njagala ejjaliya oyo n'ejjaliya naye kyange waka bakimuŋŋanogera n'omusajja wange nze gwe njagala nja kubula aga nti abange muve ku jjaliya niye olutuuka ewaka nkokola ŋŋumi ŋŋenda nja kunoba lwaki nkokola ŋŋumi ekikasi kyantama saagala nakuddayoka olusajja lumbonyabonya naye nga guwatugaa nti nze ŋŋenda neibula bwange tumbulira kigambo kyonna si bwe guli n'otukangakanga n'okubula olwokuba twogeddeko nti tojagira n'oyo musajja naye mu mwezi gumu ebiri mwezi gumu meka twagala kwemalawo biki ebivaako ebyo ensonga etegerekese bulungi kasi otegeera ekibuuzo kino walingina kusitula busuuzi bintu ng'ofikisinga kuli bwoti muzimu ku nsonga enku yange eziviirako ebintu ebyo okulaba nga mu bantu b'osinga okukyawa mu bulamu bwe mukyala wo gw'olina eka naye nga watwala ebintu n'omusasula omukyala okulaba nga mu bantu b'asinga okukyawa mu bulamu bwe yebba amunamu abaana bana naye nga gwe by'omu ku bantu b'atayagalirako ddala mu bulamu bwe namba 1 eyo shaitaani yekikulaga bwetyo
kubanga Allah tugaye nti yufarriquna baina almaru'i wa zawjihi. Omulimu omukulu ennyo ku mirimu gya shaitani kwawula mwami na mukyala we, balimu okukwatagana. Tekyagalirako ddala mu ssekimu, tekyagalirako ddala mbere n'emirembe waka. Tekyagalira ku ddala. Yufarriquna baina almaru'i wa zawji. Era bw'olaba ng'omukyala akunyiziza ng'owulira obusungu bukujjudde ennyo, manya nti sheitaani yekikulaga bwetyo. Kendeeza. Bw'olaba nga taata w'abaana ng'akukyankalanyiza, kubanga oluusi kaba kantu katono, sheitaani n'ezimbulukusa. Kale olaba wano gwe mukyala we, omukyala yennyini wano makaaga akuyisamu atya amaaso? Lwaki ampisamu amaaso? Kisamu atya amaaso? N'omwami n'agamba nti kati omukazi sisemaka, wana maka gange. Kale oyinza ki okungamba bw'atyo ekigambo? Kunzikakkanya, nja kumunyuzaayuza. Shaitan. Gamba nti audhu billahi minashaitani rajim. Tugambe tulabe. Damu tulabe. Bw'olaba nga obusungu bwagala kukumalawo gwe, ddinga n'ekyo. Ddinga n'ekyo, gumu ebyo, okiddemu etaano, mukaaga, musanvu. Audhu billahi minashaitani rajim. Ojja kulaba inshaallah. Shaitan te mubimu ku bintu byejaganya n'ekola n'omukolo n'erya, kwe kulaba nga abafumbi bawudde nga nti baasa bombalina. Era oluberera bumala okuleeta bwati omukyale ga nti wa kali wapakukira kyojjalya temuli makulu, waliwo ne Amina asinga oyo, waliwo ne Hafisa oli wali, niye wapakuka. Oba ti wapakuka, sheitaani wetu weyagala obikulaga. Nijalya naye bwatyo, kale baali bafamire bandaga ku musajja omulala oli, neŋŋenda mu Muganda, neŋŋenda ne kano, kati simanyina byendiko. Natomera totomerangako, oyo omuntu gw'olina mutuufu. Sheitaani ebikulaga bwetyo. Sheitaani ebikola ki? Nze abakazi banga kono, bonna benfuna bwe batyo, tebakugwanga kono. Tebakugwanga kono, sheitaani ekulaga bwetyo. Bonna bakugwa ddyo. Lwakuba sheitaani ebikulaga nga ebiwunzise. Ebigambo bitegereka bulungi? Ebikulaga ebiwunzise. Abakazi abo bonna nga obalaba mama waabwe ali ogu, tebategeera, bategeera era balina bamama banjawulo. Ani yagamba nti ali omu? Kati omukyala omuyindi mama we erayo omu n'omusoga, bafaanagana ne langi. Ogamba otya nti no bamama baabwe be bamu? Si be bamu. Sheitaan tekkiriza mu bikwatagane. Akantu akatono bwe kati nekazimbulukusa, oli n'akeesibako emyaka esatu akyali kwaka. Olaba omukazi oyo yaŋŋamba lumu ekigambo bwe kino, ekigambo ekyo kyanneewuunyisa. Nyinza tu kukigamba naye ng'akagambo kaali katono, n'akizimbulukusa ali ku ekyo. Sheitaani ekikulaga nti kinene n'ekikusibako ne mubeera ku ekyo, tebaagala waabo. Olubeerera jjukiranga nti bakola ki? Omulimu gwayo kubaawula, kulaga nsobi zokka. Ensonga eyokubiri era nga nazo erina kwetegerezebwa nnyo, lwaki olubeerera otunula ku saidi ya nsobi yokka? Lwaki olubeerera otunula ku saidi ya nsobi? Omukyala oyo omulaba olubeerera akwata bba nsobi zokka. Funayo olunaku lumu ogambe nti leero taata muzammirwa ono, kantuleko ku birungi by'alina. Naye olubeerera kasaya tekalina ssente, kakakumawoleeti esimanyina kumanya, ne famire yaabwe embi gye nayingiramu. Lwaki saidi ya nsobi yokka? Tunulako ne ku birungi. Gw'oza okubira n'omwami ng'asala eswala ttaano buli kanaku kyakusaaga? Buuza ku banna abalina nga talinnyako ku musaalo, wagenda obabuuza olabe nga talinnyako ku musaalo kyokka ye yasiini. Naye gwe Allah akuwadde omwami asala eswala ttaano buli kaki, tokyebazanga ku Allah ekyo? Olaba nsobi zokka. Sebo mukulu, mama muzamiro oyo funayo ne kukadde otuneko ku birungi bye, so si nsobi zokka. Mukazi mukyafu nesiba ku ekyo, talina birala birungi. Funako ne ku birungi, oyinza okuba n'omukyala ng'ayambala ng'obusiraamu bwe bulagira, kyakusaaga? Nga Allah yakuwa omukyala ayambala ng'obusiraamu bwe bulagira, tomala kumugamba, tolimwekangako nti nadde siriwo ngwa bugwe ne musanga tayambadde bulungi. Ekyo kyokka kyakusaaga? Buuza abalina abefujjo olabe.
nga yabigaana tonteeka mwago agantu agankaddiya sijja kugambala mbire ng'omukazi omukadde ekyo kyokka wali okimwebaziza Allah ebiseera ebisinga byonna bye tusinga okwetaaga tubirina ewakaawo naye situmanyi nga Allah watugamba nti wa inna rabbaka la dhu fadlin ala nnaasi walakinna akthara nnaasi la yashkurun ebisinga okuba nga obyetaaga bikole obulamu bubeere bulungi obirina niye abantu abasinga obunyi tebakimanyi nti abirina era tebeebaza omukyala nyabu mu bwavu bwaffe nga bwotulaba bwe tuli ebikola obulamu bwo ne bubeera bulungi ebisinga yabikuwa dda Allah tulina kyewetaaga kirala naye tomanyi bumanya nti obirina kyona tetumwebaza tetumwebaza tunulako ku birungi gwe gyofunayo olunaku lumuukwata olupapula owandikeko ebirungi bya mukyala wo owandike ensobi eno n'ebirungi wano olabe ebisinga obungi ojja kulanga ebirungi ebisinga biri naye sheitaani ekulaga bibi byokka nawe bw'otyo ajja ti ofune olupapula n'ekkalamu owandike ebirungi wano ebibi wano ojja kulanga ebirungi bye bingi naye lwaki sheitaani lwaki otuniranga bibi byokka sheitaani tunako ne ku birungi omwami asobola okugendanga nadda abaami abalala bagenda asula mu birabo bya mwenge dadda ogenda omukimanyi bamala kumwegayirira yaveeyo oli omukyala asobola omwenge akumuzeeka abala mwegayirira naye ngeowo agenda buli kanaku naddawa ewaka ekyonya kya bbeeyi ebiwe bityo ebisinga okutabulatabula ebimu bitabulatabula obutatunulako ku birungi Allah byatuwadde obutanulako ku birungi Allah byatugaziyiriza abamu najja looza ebirungi ye maali abantu abasinga looza nti kye bayita risk mu duniya muno ye maali risiki si ye maali sente nyingi ennyo si ye risk emaali katundu butundu ku risk kayinza okuba kalina na 5% naeffe twadira 100% yonna ne tulooza nti eyo kasita tofuna maali oba owedde so nga si bwe kiri emaali katundu butundu ku bikola omwana adamu kati nabi muhammad sallallahu alayhi wasallam yagirina anti yalina riziki waliwo asinga nabi muhammad sallallahu alayhi wasallam riziki mumbuulire naye yalina emaali yalina amataka yalina amayumba gabapangisa yalina amafaamu g'engamiya banga balundanga ngamiya bo tibalundanga nte yalina amasamba g'entende balimanga ntende kubanga ebiseera byababanga bagagga abanamasamba gaki gantende yalinayo nemu ababanga bagagga abanefamu zengamiya yalinayo nengamiya yalina engamiya bbiri sallallahu alayhi wasallam niye osobola okumubuusabuusa nti tiyalina riziki ye waliwo agenda okufuna riziki okumwenkana ffe twagera netulookinga obwongo bwaffe nti kyebaita arrizqu almaal naye nga sikiwe kiri ako katundu butundu mu riziki ate katini katono bwe kati naeffe pasentegi yonna twazingako obulamu nti arrizqu almaal oyo akumala sallallahu alayhi wasallam tiyayina tiyayina sallallahu alayhi wasallam ebyafa byonna mubisoma mubimanyi bamasheikh babitugamba buli kanaku bamasheikh babitugamba buli kanaku naye tulina okukyusa entegera yaffe Allah tabaraka wataala akuwadde tolina wakuluma buli kimu okirya nawudde sheikh mafa kibonako wano weyo olategera nti olina riziki kwe kuba nti buli kimu okiteeka mu lubuto wali atasobola nga wabiteramu mu ddwaliro misinde twaliko mu safaari emu ng'omwami talya munnyo najja akomba ku munnyo nga tagenderedde olususulo ne luvaako lwonna naafuka ng'ennyanya eyengedde yenna okuva ku mutwe paka ku bigere naye lwakuba ensi gye twalimu bafunyi balina obujjanjabi ne bamuddusa mangu mu ddwaliro omuteekamu mu kigiraasi kiringa ekirawuli ky'ettaala nga mumulengerera mulimu ali omwo paka olususulo mala okumera ettaala mukimanyi y'omukono ekyo ekigiraasi okirabe ekyo ekirawuli nga kinene bamuteekamu li ne basaanikira ensula zirime mumugwako kuno ajja kulwala jasi kukomba kumuki munyu naye ngaoyo gwolaba mugaga muvundu
mugaga muki kati nze nawe gwe noli anya ina riziki nga ku munyu bagwakaye obabiki tebikukwata ko iwa yo buki lwashi eno bejja biterereze eno bebamanyi sibe guli njagala ombulije gwe naye anya ina riziki arisiko kigambo kigazi era kyovola bolokuba nti twakifundiza nnyo ku mali tetumwebaza byatuwadde tulabanga tatuwadde fulokuba tumanyi riziki kiri ekigambo kiki mali kati wateriiwo waffe walla twamukola ki ewo omusajja omuka gyajiddemu eyo si riziki ajiddemu eyo muluka ayina agaladde ogamanyi agaladde galina ogamanyi bagakuteera ogalabe Sango musajja buli mwaka akozesa emitwalo 12 ejja ddoola omujjanja buli mwaka nga bwe yazikola ate zigwera mu ddwaliro ate yababuuza nti bwenejjanjaba nawona nti kuwanvuya mu buwanvuya olwaliwo okufa neera byonna kyekimu gyakumaliza obufudde obwo obulwadde kati gwe tolina wadde wakola ki yeno nga sinakudda ku point eri kankulage okumanya Allah waffe yayawukana agenda n'akwata ffe gye tuyita riziki emaali n'agiba wabali si bwe kiri bamalo gibawa n'abakaka ne bakomawo ne bawangala ate naffe tolya butto ajja kulwaza era kakana ng'afaananye nganza ate nazigula kiki butto namukomezawo ate va ku nnyama ejja kukulwaza kakana n'afaanana nga ate nakasente kagula kiki nnyama abatuusaayo eri n'abakaka nti ate kati ddayo eri kendeza okutambulira mu motoka kakana nga atambuza bigere nga anza atenaza akaboda boda n'otambula kilometers 7 buli kanako oyo Allah waffe abawanikayo n'abakaka nebakomawo sirya maji sirya butto sirya sinywa mata nogera nti kakati ono sente zimugasanje Allah naddira obulamu obw'ekinaku nga bwe bulamu obwannamaddala tuyinza kgenda mu ddoyo nebakugamba nti otambuza nnyo ebigere kyekikulwaza funayo kukasente otandika okulinnya ku takisi gyekiri ekyo niyo oli bamugamba nti ayina emmotoka 7 lekeraawo okuvuga ku mmotoka kendeeza tubalina bakwano baffe ng'emmotoka agivuga agenda kuziika naye ku mulimu bambi babimugana atambuza bigere n'omusanga nomugamba nti tukutwaleko nti ndeka nja kundetera endwadde buli kanako ogenda ku mulimu n'okudda bige bamugyayo nebamukomyao mu bulamu bwekiki omunaku agula akafaliso nga agenda okuwasa nekakaddiwa ogwali omunene neguggwerera nebasula kafaliso bwekati tayinza agenda mu ddwaliro nti ekikulwaza woosula wanyiga bali babagamba nti va ku mufaliso webake wanyiga va ku mufaliso webake wakolaki ekikulwaza mufaliso namukaka namugyayo ku mufaliso gwe bei namuza ku gwaffe gw'ekinaku kakati Allah waffe tumwagaza ki ng'atuwadde obulamu obulungi olina kyomwagaza buli kalungi konna akakola obulamu bwo nebubeera bulungi yakakuwadda naye ffe tunaayiza ate bali ebyabwe tojja bisobola jamaa balina ebyabwe balina ebiki ebyabwe tojja kubisobola nabiyullahi musa alaihi ssalaamu omuvuka yajja namugamba nti nabbi musa alaihi ssalaam obwavu bunnumidde ebbanga nembikooye mpa ku dduwa nanga llabe ku maali namugamba nti muvubuka ki kyoyogerako nti nkugambye nkooye nambuuza ku kyalo kino yagala fanana nga mugagga ki nti nga gundi oli waliko omusajja nga mugagga namugamba nti oyagala fanana oyo nti genda omusinkano yogeremu naye omubuuze obulamu bwe wabutambuza bw'onooba obusobola gye nkuwa edduwa awulidde nti mpulidde n'agenda teyadda waite ebbanga nabbi musa alaihi ssalaamu asanga omuvubuka mu kkubo amubuuza nti owange nga tiwakuma oluli nakulinda ogye nkusomera edduwa ogaggawale nti ndeka ndi mugagga muvundu nze ebisinza kubigendamu ebyo sisobola nakusobola era namugamba nti oli nze musinga obugagga nali sikimanyangako nabbi musa alaihi ssalaamu yali amanyi omugagga oli ebizibu bye kwe kumubuuza nti owange biki byewasangayo biki biwasanga omusajja alina ye yali abimanyi era yali akimanyi nti ono omuvubuka asaba obugagga tamanyi nti kuliko ebigirako tulowooza nti emali ejja buzibwa eti kugirako n'agazibugayo gonna
ngakali abantu bado ina nekukalembereza time yero kanuri chaina kachi namuganti mubimu yangambe bintu binji byaina nga sibisobola ne mubimu kubyasingo kunewunyisa aba abakola mu ngamia zebe bamuzalira abana yitazala tashura kugenderi mchalo njenga ati komawo nze sine chine taga kangende mu bafu bwange abavuka abalunde ngamia ze beyegayitira abajeri mchalo yafune mu kukana kati obugagga bucho na oyo Allah wa fitabaraka wa taala mu bwavu wafwe tulimu byonne bikola obulamu obulungi yabituwadda tunaiza bitali byaffe byetuliko byetweigomba byetwajena kusobola musajja yebaka mu nyumba kuliko abasirikale bakuuma kuliko kamera etala zakasengenge geti embwa buli kantu konna akakuuma mu nsi yonna nga kwekali ku nyumba naye ate bwatuuka mu nyumba naye n'olugina lusibama kufulu n'enjegere ate mundu esula wano nga nkokinge naye n'ogyosanga omuvubuka omwami ne mukyala we bali mu kayumba nga basibisawo musumaali obwe bati nga tekeemu bwetyo olugiba lwagudde dda naye nga balina emirembe gwobadde okimanyi oyo Allah waffe omulabye ebintu bwabikola na wa inna rabbaka la dhu fadlin ala nnaasi walakina akthara nnaasi la yashukurun atukolera buli kyetwagaye si tumwebaze ati situbiraku omuntu asula mu nyumba nga akasumali kekaggalawo amasasi ne byogavuga wali tebimukwatako naye oyo asula ayina amamundu bwe livuga baleka batulumbye nga gijjayo ate ofuluma nga akuba essimu abange kiki ekiri ebweru tuli seefu bwe basajja batulumbye kati gwe oli ali amasasi gaabe banoonya gwe bakwagaza akasumali kaki ebintu ebyo tebitambula ebikola obulamu bwaffe ne bubeera obulungi alla bituwadda tunaiza bitali biki byaffe omukyala n'addaawo omusajja ati alla gwe yampa talina ssente zaaki yabawa riziki yabawa kiki riziki ffe tuli bawalimu baleeta emisango nti okuba bwe twali tetunafuna ssente twalina emirembe okuba twafuna ssente asula waka tasula waka abeera ku nnyonyi wuyowa kati terabikako tyahanti kati gyemwalaga ebyo byebyayo nayo eyo gyemwalaga ebyaki byebyayo kati bwagenda eyo gyasule ate afuneyo abakyala balala ate bakola ebi ntiyewewa tewakula njagadde tutegeere nti ekigambo rizike si maali ako katundu katono nnyo ku kigambo rizike olwaki bwe tunakimanya tujja kwebaza Allah nti atuwadde rizike wetwali tunakukimanya kitumwebaza tulaba nga batakoze eki batawadde nze nkola ku radio Pearl FM kujjako abagenyi bangi okukola programs bantu bankulira poliisi nkulira simanyi bikoze bityano mwogezi w'amagye ajja bamukuuma niyo nkulabira ebigambo mwanange omuntu okuba nga muli wano yala kunkumula naye nga bantu bona balina okusooka okukimanya yala kugendaku mmanju olina okusooka kusaba nabakuumi bagenyi balaba security beekolayo beemala be egyo mirembe egyo kugenda kunkumula bebakusookayo ate basooke balabe ate bayinza okugaana kyati twekengeddeyo linda guma byafuka eri gyetuuka kakati nga tuzeeyo ku nsonga zaffe njagala osooka okakase nti ebikola obulamu bwo ne bubeera bulungi Allah yabikuwa dda endaba yo yenfu endaba yange yenfu endaba yange ne mukyala wange eka yenfu bye twetaaga byonna tubeere bulamu bulungi tutambuze obulamu tukole ibada ze bulungi tubirina mu bwavu bwaffe ng'ofunayo emitwalo 10 ewaka kiyinza otwala emyezi 3 na rizqi tekyesibidde ku ssente zokka kyesibidde mu bintu bingi kigazi kigambo kigazi ebitagambika kitambuliramu ebyobulamu kitambuliramu emirembe kitambuliramu okubanga buli kimu osobola okkirya
kubanga waliwo batalina mirembe, waliwo batasobola kutambula nga gwe bw'otambula, waliwo batasobola kulya nga bw'olya, bamukomekakomeka dda yenna buli kamu ne bakamusalako ne bakamusalako. Tasobola kusula nga bw'ayagala, ng'olaba bulamu bwakomera, omuntu ali mu kukomera gwe ate gwewegomba. Kano tokalya, kano tokalya, wano tewebakawo, wano tokalya. Amazzi nga tebagafumbye emirundi esatu kutokota ne bagazzaako ne gatokota ne bagazzaako ne taganywa waganywera walwalira. Fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Nga tuzeeyo ku nsonga zaffe ziri eziri wakati wange ne munnange gwe nafuna eka gwe tulina. Jamani abaami tutye Allah tabaraka wataala ku bantu abo. Ojiwajje waffe ne tukuwa mwanaffe omuwala nga weegonza weefudde omuvubuka w'empisa. Jukiramu musajja mukulu ng'atudde awo aganti Ibula nzikiriza tukuzaale mu luggya luno. Totukangeyo n'ozanyira ku mwana oyo. Allah atugamba nti yauma yafirru almaru'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ayogera abantu bataano olunaku omuntu lwagenda okudduka muganda we ne nnyina ne kitaawe n'owe woweeka n'omwana we. Yamenya bameka? Lwaki amenya abo bataano bagenda tutawaanya ku kiyama? Lwaki tubalyaza amanya nnyo? Njagadde kuno kulayo ogu namba nnya. Yauma yafiru lmaru'u min akhihi oyo muganda wo wa ummihi mama wa abihi tata wa sahibatihi n'owe weka gwe yalonda mu bangi. Saidi zombi mwami mukyala olimu agenda kudduka munne yaumul qiyama. Lwaki amudduka? Kaali mutulako nti sira tayibu looyo nti ha oyo amanja bingi sijja kumuwona ayite wano alowooze nti anaagumaza misinde. Kyokka ndetayibu okulaba ku mama Ibula aga nti oh nfudde. Tya Allah tabaraka wa taala tojooga mwana wabendi, tojooga mwana wabendi, fuba okulaba ng'otuukiriza haki ze. Naawe nnyabo manya nti oyo mwami Allah yamukuwa yali asobola omuwa abalala. Tomujooga, manya obuvunaanyizibwa bwo. Abaami ebiseera ebisinga yajja n'azanyira ku baana baffe naddala bampasa namba bbiri ng'ate atya namba wanu namukweka kweka namala mwezi talinnya eyo ekikulu ajja tisagala ategeere eyo gira osirikira awo ne batambula emyaka etaano obwoki okyali mutiitiizi sigala n'oli. Tunakuguma mugongo lwaki werijja ku bizito bwa obutiitiizi tetuluganye kubeera mutiitiizi naye tewerijja okusinga okudda ku baana baffe ne babonyaabonya. Nobuuza nti omusajja mu wiiki nga bbiri ajjamu olunaku lumu ng'akooye ate ku kumi n'emu abaagenda ezo endala wiiki bbiri nga ndi awo gwe ebyo bisemba bikola omwana w'enkya ng'omugabye. Lwaki obikolwa baabanno? Tewerabira nti byonna by'okola omwana oyo omuwala obitegekera baana bo bagenda okugaba enkya bafujjo b'ogenda okugaba nga bafumbiddwa b'obitegekera obasindika bakazi batu mu kubonaabona. Bikole omwana w'abendi ng'omanya nti nawe ozadde. Byonna byagenda obikwata biseke ku babo kubanga nnyabo sebo engeri gye weeyisaamu ku mateeka ga Allah mu bulamu buno obw'ensi biina akakwate ku baana bo gye balaga. Bw'ojoga Allah oleetera abaana bo ebizibu, bw'otereeza amateeka ga Allah oleetera abaana bo okufuna emirembe mu duniya. Nga Allah atugamba mu Qur'ani mu suratul kahfi wa amal jidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzu lahuma wa kana abuhuma saliha. Atunyumiza mu kisaafayo kya nabi Musa alayhi salam ne Khidir. Nabiullahi Musa alayhi salam asinkana Khidiri kiswa mpanvu fulijimanyi basoma yirima agenda musomako naye mu byasinkana mwalimu ennyumba egenda okugwa ne bagizimba. Nabi Musa mbuze ntusimbye yaki ti ennyumba eno erimu ebyobugaga byabamulekwa bakyali bato. Taata w'abaana yafa olw'okuba taata w'abaana yali mulongoofu. Allah aleetawo baraka ku baana bano abagenda obalabirira ne oba wafa. Amakulu taata oba maama gye bakuma okuba nga bategeera Allah abasiima
n'abasaako emikisa nigisammukira n'abaana baabwe. Ate bwe bamujooga ne bamujeemera, Allah Allah abassaako obusungu ne busammukira n'abaana, nga wafaana dda toli nawo, nga bagabana ku mazambi gwe gwe wakola. Gwe gwakola ki? Gwe wakola. Ensonga zakwegendereza si kuyisa kuzanyiramu buzanyizi. Buno obulamu bw'ensi tewajja wano kuzanyiramu buzanyizi bwotyo. Tekedde okuba nga tumanyi amateeka nga bwe gatambula. Nga tuzeeyo ku nsonga ziri, ensonga eyokusatu, tugenda kugera nnya. Ensonga eyokusatu ezimu ku zitutawanya ewaka nga zirina kuba nga tuzeegendereza nnyo. Omuntu musubiremu okusobya. Tolowooza nti wayita malayika. Musuubiremu tajja kukola ensobi. Kale mukazi n'akola ekintu ekyekyana ekito neewunyiza nnyo. Ate bangaa yasoma siniya 6 oyo gw'olaba. Niraba kyakoze. Musuubire okusobya. Mwanadamu yakolebwa nga musobya. Nga bwatugamba sallallahu alayhi wa sallama, kullu ibn adam khata. Buli mwanadamu yenna akola ensobi. Kati obaba mwana muwala afubiddwa sheikhe agamba nti bannange nze simanyi na seeka oba seeka muki ayina ensobi. Oyo muntu si malayika. Obeera kufumbirwa atasobya agamba Allah akuweze malayika. Oyo tegenda kukola nsobi wadde neki? Naye kasita ofumbirwa binadamu alina okukola ki? Kusobya. Kasita owasanga gwewasiza muwala wa Adamu wano musubiremu ensobi. Omuganda eri waffe bagamba nti ekijjoomanyi kinyaga bitono. Buli wakusobya nga wadde omusubira okusobya takukosa nnyo. Buli wakusobya nga wadde osuubira takukosa nnyo. Naye buli wakusobya nga wadde olowooza nti wamala ogati nfudde. Era ebyo byegwoli agamba nti natomera saamala kwetegereza napakuka. Topakukangako era totomerangako. Oyo mwanadamu omuntu gw'okolagana naye Allah agambye nti innahu kaana zaluman jahula. Oyo mulyaza amaanya ate tamanyi. Kati gwe ate gw'olina. Gwe yagala owangale naye ng'olowooza olina nnabbi. Gwe yagala owangale naye ng'olowooza olina malayika. Zaluman jahula. Eyamutonda yakugambye nti oyo gw'olina mu nnyumba gw'okolagala naye mulyaza amaanya ate tamanyi. Tamanyidde nno ddala wadde. Gwe ate oyagala owangale naye ng'amanyi. Ekijja kusoboka. Zaluman jahula. Musubiremu ensobi nyingi nnyo nnyo nnyo. Subiremu okusobya. Subira buli kaseera okusobya. Kigenda okujja bwe kiti nga tewekanga. Edda nazannyanga omupiira nga nkyali kijaana. Naye nga kooki agamba nti mu kisaawe oteekeddwa okuba ng'osuubira essaawa eyo n'omupiira. Todda n'oyimirira n'ogayala bw'oti guyinza okukutomera. Naye oba ng'oyimiridde obadde ogusuubira ne wegujja nga gudduka gutya oba omanyi ekyogukolera. Kubanga obadde ogusuubira. Era ganti suubira. Abasinga tasuubira nti oyo gwalina ayinza omusobya. Asobya. Bali ate okusobya kwekungi. Okusobya mu bufumbo kwekungi okusinga otereeza. Naddala abakyala basinga okusobya. Kubanga bo khuliqna min dhulin. Nabbi atugamba sallallahu alayhi wa sallam nti baatondebwa mu lubirizi. Ate olubirizi lwakula nga lulimu ensobi lweweese bwe luti. Lwakula embirizi zino ziraba zikula bwe ziti mu mbeera ya si. Si ntereevu. Teri lubirizi lutereevu bwe luti. Amakulu bawangala balimu ensobi. Tuwangala nabo bwe tutyo. Musuubiremu okusibya. Ensonga eddako gye njagala okugalawo nayo insha Allahu tabaraka wa taala. Ewakaawo mwetagisa mukkula. Okukula sebukula. Nawaja tikola ki? Kiki baita okukula ewaka? Ebiseera ebisinga omwana oyo omwana gw'ogenda okuwasa olusisigwa obusosa omulaba. Waliwo omwami yajja namwogereza ne biitayitamu ne wajja omulala famire neegaana. Si bwe kiri? Ate nawe tulowooza nti oyo baloga ofunye ibula asokedde ku ggwe. Yafunako eyo omukyala ne babimugaana. Naye afunako eyo ne bapepeya pepeyamu ne babigaana. Kati ajadu agwa ku ggwe. Kati bwe mala otuuka ewaka ensobi gye tukola ne tugaana okukula ng'atadda ku bali abataayitamu. Kati munna mbuuza nti ate oyo ani tomanyi we nakufunira waliwo gwe nali njagala awo naye nga biganya okuyitamu nankati. Ebyo tebitabudde waka bisula bitudde.
ate ebintu byayitamu kati ate omwagaza ki tandasigaza ennamba ye kula nakwogerezaako tebyayitamu nenfuna omukyalo omulala sina pulogulaamu naawe salaamu aleikum ssebo mukulu wanjogerezaako nebitayitamu allah nampa omwami salaamu aleikum osanga bakukuta ne bumeseji n'obusimu toyinza kubawo mirembe waka bwoba osazeewo ogenda nayibula chapter zonna zikulozingi allah mpadde ono kaŋŋende kula kola ki kula ojja kufuna ku mirembe egiri mu bufumbo naye bwosigala ng'oli mu byekito gyonna emirembe gwe kennyini gwogenda ogyemalirawo ewaka obeerewo obubeezi sina kyakikolera kati nze nonna n'olubuto sina gyendaga nalwo naye nga gumazeewo emirembe waka kukukutakukuta allah yakola ewakaawo omu ku babiri kasita akukuta ye nga ajjawo emirembe gye gwe nnyabo teweetagisa nnyo okumanya ibula nti alinayo omuntu gwakukuta naye ojja kulaba bulabi waka nga tewali miki mirembe naawe teweetaga nnyo okundiyingiriza oli omanyi gwakukuta naye ojja kulaba bulabi ng'emirembe gyagijjeewo tasula gibalekera kuliko omuli azamanya ku babiri nti kale mumpe emirembe gyange kale sente tuzirina buli kimu kiri oke nayewakati wali mirembe siteredde nze golabe waka sina miki sina mirembe kyokka nga ebiseera ebisinga ebimalawo emirembe yakuliro bikola kula wadde abaana abakyala abalala balabise bulungi kula si bonna si babo ate no tonnalaba nobalabise bulungi linda ensi ekyajja gwe nobonooza nti bwelabise obulungi bubwo eyo ntegera ya nsolo nsolo yetegera bwetyo allah yakola omwana damu talina kutegera nga nsolo ensolo ennume bwebeera wano zino zonna ennume yagala kuzimalawo bali bakyala bange muve wano naffe tutegere bwe tutyo na kubanga omwami yenna bw'atakozesa magezi ge kutegeera nti oyo mukyala wadde alabise bulungi naye si wange wange aliika aba agenda kuwangala nga nsolo bonna baayo ekyo kimu ekyokubiri teyina ŋŋanda eyina eŋŋanda embuzi nte nti maama wange ono n'omuntu gye bali abamu asiri wala natuka ku leevu ey'okuba nti wa nga nesisewonamuga nti wayi oyo esisitawo nti mbadde nerabidde bali nerabidde obwongo bonna temukyalikakola tegera nga bisolo allah yakutonda n'akuwa amagezi ayagala ogakozese gamanye nti nkoma wano tandikira wano okukula ewaka nsonga nkulu nnyo nnyo era zezimu ku nsonga enkulu ezitabula ewaka bw'otakola ki bw'otakkiriza kukula kubuukabuuka bw'oba okyagala kubuukabuuka tokkiriza kuyingira bya bufumbo soka osigale mu halamu nemazambigo naye buli oyagala oyingire puroguramu eyo puroguramu zezimu ku puroguramu ezimu emirembe puroguramu ezimu amasanyu ezikkakkanya ezikuwa obulamu bw'eduniya bwonna n'olyanga obulina naye erina ebisaanyizo by'otalina kubuuka bw'obibuuka oyingira ate olutalo nakuwangalya mu ntalo tukule wadde abakyala bakweganyiza bakuleetera ssente bakuleetera ebirabo tekuli wuwo n'ogu dayeeka eri ewuwo nja kufuna emirembe teweetagisa nnyo kutinkula ssimu ya mukyalawo kumanya baani bawandikira bumeseji bwa mukwano tinkula yiyo bwe bubeeramu manya neeyo oli mwebuli nziramu bw'obanga oyagala essimu y'omukyalawo ebeere kiriini kiriini ngaeyiyo osirike eri allah jajji kiriini nga kifuba naawe omukyala tiweetaaga nnyo okumanya birimu yooli manya birimu yo lwanagala n'essimu yo gitereeze bweneetereera allah tayinza kukulyaza amanya neeryo lyejja kukola ki kutereera naye gwe tunatereeza zooli tunatereeza yiyo oyagala eri ekola ki omubaka atugaa nti ifu taifu nisaikum basajjamwe mubeere n'ensa muve mu by'okubaliga bwe munaava mu by'okubaliga n'abakyala ajja kuba n'ensa kasobiwumula allah talya inna allaha la yadhulimu nnansa shaia allah talya amaza mwanadamu n'akantu naako toyinza kuba mwami nga tolimu mize mikyamu yooli naagibaamu era bwagibaamu temujja kubeera mwenna allah amukujjako n'aleeta omutuufu buli woolabanga ngaolinayo omuze gw'okudda muno ne muli manya ne munnaalina
kubanga azina dayinun ebyobwenzi gabamabanja bwowola eno ngeni bakusasula ono bwawola nga nawe osasula eno guba gwa draw 1 1 1 2 2 3 3 so si 3 niro nziramu bw'olabanga otambudde n'okola ebikolwa kiwookoma kasi otambula mubikolwa byobutambuze ne munnaina okutambula kubanga ino sasula maliriza ne kiso eno mukama wange Sheikh Kiti aki nze mukuuma nze bodyguard w'omukulu Sheikh Kiti kiso eno egenda kujja ekifaananyi mu basooka w'abalongoofu omwami ono yalina abaana babiri omuwala n'omulenzi nga bakuze mu myaka egitegeera eby'omukwano mukyalo we n'amugamba nti emirimu egiri ewaka twetaagayo meidi tufuneyo omwana omuwala gy'atuweere atukolerenga emirimu Sheikh n'amugamba nti bw'onooleeta omwana omuwala tulinawo omutabani akuze ategeera eby'omukwano ajja mutawaanya obwongo kozi funa obuzibu n'omukozi n'amuyita n'amugamba nkulaba nitya Allah tabaraka wataala ku mwana oyinza okukola ewaka weta akaseera katono ne bafuna safaari omukozi ng'alina okugenda n'omutabani biseera byadda batambulira ku nsolo bagenda kutambulira ku nsolo egi babiri myaka 18-19-20 Sheikh n'agamba nti sinza kukkiriza mwana oyo okutambula n'omutabani wange agenda sheitaani ejja bamegga n'agezaako nebigaana nga balina kugenda babiri n'amuyita omutabani n'amugamba kusibirira entanda emu gy'oba onkolera mu safaari yo tya Allah tabaraka wa taala safaari yali mpanvu kumpi myezi ebiri gyebagenda okumalayo ne bagenda twagambye nti waka waliwo omwana omuki omulala omuwala muganda w'ono waba wayise wiiki nga bbiri omwana omuwala gy'akaaba kitawe afuluma mbuuza nti muwala kiki wali mukagga wali wansi awo tye mukitoogo tye nsanzewo omusajja aha nankula bwati lwaba n'engoye ziddugadde kitawe n'akyuka n'atunula mutabani we yayita n'agamba nti oyo muganda we gy'alaze yawoza amabanja ngu olina okugasasula gye yalaze eyo n'omukozi ngeyakuleetedde ebyo safaari bweyagwako ne bakomawo Sheikh n'agamba mutabani we erinnya ensolo yo ne bagenda mu ddungu njagala kumanya ssebo safaari yabadde etya nvuuka yakaba maziga namugamba nti lwaki okaba nti taata shaitaani nagezaako okwerwanako ng'omusajja n'emmegga sijja kukulimba neerwanako nenerwanako nenemererwa neekola ki nemmegga tebagakaabye taata akaabye mama mwe namugamba mama mwe nabagamba mama kati abaana bange bonna lumu shaitaani bameze lumu babiri na mama babanga basajja bagezi tusaba Allah atuwe okumutyanga okuva ku mutima namugamba nti kakati njagala onnyumize safaari kigambo okuva ku lunaku olusooka lwakweri paka kugizza natandika okunyumya safaari naginyumya netugenda netutuuka tutandika okuvuga netukomawo ekyewuunyisa nga tebaakola bikola bya bwenzi baakola buli kantu naye tebaamalayo Sheikh namugamba nti dakka tambi dakka walauzitta lazaada saka ebyo nga bwe wabikoze ku muwala oyo yajja otukolera nga bwe wabikoze ku muwala yajja otukolera bwe babikoze ku sisita walauzitta oba kwongerayo mu maaso lazaada saka naye bandi badde bamwongera mu maaso ekyewuunyisa ng'omwana bwe yanyumiza kitaawe ti omusajja n'akola bw'ati aha nadda wano tyaha nadda bw'ati tyaha nga alina kyalinda nga takikoonako namugamba nti nga bwe wabikoze kujaliya ku mwana oyo omuwala gwadde byonna babisasuddemu sisitawo era bwe wakuumye n'omusajja yakoze eki dakkatan bidakka walauzitta lazaada saka nga bwe watambudde bwe batambudde sisitawo oba kwongerayo mu maaso naye badde bamwongerayo wewakumye weyakuumye nvuka n'ayimuka nga mukambu nalinnya ensolo kyabambuza ati ate mutabani olagawa ngenda kakukima fumu lyange okole ki oyo musajja yakute ku sisitawe ngenda kumunoonya akwata atya ku mwannyinaze ngenda munoonya ngenda kumutaala lunaku lwaleero
namuga nti ate omwana omuwala naye agenda akimi baganda be naye bakuyige goli gwakwatako yaliwowo naye agenda akimi babe gwekandagga kandaggaki gwewazaliddona ebizibu ate kati weefula vumbi ayagala yali musajja mubabanga bayizi agenda mu nyumba ekimi ekyokulwanyisa kye atandika okutambula ku kyala anoonya omusajja akute ku sisita we namugamba nti ebiveeko naawe ono omwana omuwala atuweereza gwakuteka ayina baganda be singa abagamba tandika okukunoonya simanyi oba nosobola balwanagana nabo eyo kiso etulaga nti asina daini wookoma gwewookomya mukyala wa muno nowe bagenda omukomya tuluuza nti bikomya wookoma omwami omuyadde waka yalinya takisi nasanga omukyala nga mbalagavu yaliwaako ekiwale omwami olungereza lungi nnyo najjayo akakalaamu nakapapula nawonekako nti you look so beautiful olabika bulungi nnyo mukyala atudde ku muto gwa takisi wano bwe yali afuluma nakasulira omukyala nagenda omwami we yennyini awanisa akapapula nakasulira omukyala wa munne atuuka ewaka mukyala ali bize mufumbiro akeberakebera akasawo k'omukyala nga muliwo akapapula keekamu kennyini abuuza omukyala nti kano wakajjeewa nti omusajja gwe natudde ne mu takisi yakampandikidde n'akampa ng'ebigambo byennyini byebimu naye nga handwriting eyawukana okumulaga nti oli ge wakawadde naye ayina bba kati nowo kaba kamuwe wookoma we bakola ki kati kisinga obulungi kyabadde atugamba nti heifu taifu nisaikum ebisooko biveeko gwe tereza bye mateeka ga allah oli ajagala tereza kifuba kalunsambulira asinga kuva sayidi eno nawookeera aba sayidi wa nekirwadde ekiri sayidi eno tuli fena sooka otuze ki niya o barakallahu fikum wajazakumullahu khair nja kubeeyongeza allah banabanziza bakama bange ne banziza kazindaalo enkya inshaallah batuwadde sawa zezo kandi te mukama wange oweekitiibwa sheikh kiti atambuza uganda akanaginnagi abeebule nebweya bamukaaba ajje ku muzindaalo simanyi balazeewa ya rabbi ali mukapiira amanyi muzanyi wa kapiira akaagala nnyo nga bwetumulinda okujja bamuleete abakulu halaze tusaba oweekitiibwa sheikh Muhsin Burhan kiti ajje ku muzindaalo olukuŋŋaana luno alw'ebigambo biri bisatu tetulagira tusaba busabi omukulu oweekitiibwa emunyenye ya umma wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.